Bruno ke omukazi oyo tayagala omuwe ssente kubanga tozirina yabadde emotional feeling okuva eri omuntu oyo yalumufunyisa. Bruno ke omukyalo yabadde akulabirira nga n'engatto bwekutuka oba sapatu g'okubira essimu akutereka emitwalo ebiri otunga engatto. Yabadde akusibya enviiri z'abadde akusibya. Buli mukazi naye ate bw'oblocking omuntu olw'okuba afunye olubuto kitegeeza embuto ewammwe zikuyisa bubi. Naye nkusaba nze ndi kusaidiya nti omumanyi nze siva kusaidiyo. Ndi kusaidiyo Bruno ke. Tonerabidde. Nze ndi kusaidiyo. Omwana gwempita Bruno ke. Ngamba ono omwana omulenzi omuvubuka omuto Bruno. Omwana. Bruno wuu. Abaana bebakeko. Abaana tebawewera. Bw'oba oyina gwe weebaseeko sei chichi sei omwana bamuyitani tatani Fefi tata Fefi tachaswala tata Buli era ko Bruno ke ali mukuzaala mu buli ali gwe kasitoba nga akuzaala mu namulondo yenemeye kyenamuwa naye omukyala Bruno ke gwalina okuba n'ateeka okuba nga ali mu pitu kubanga tuyinza okugamba yasooka teyamusanyusa. Mwereetera abazaalemu. Njagala okubategeeza bwe muba temwebuuliridde n'okwata ebitundu bye ebyekyama n'obizibika ppamba n'obikwata ddala n'obizibika ppamba wano waggulu n'okwata ewuzi empitirizo naye gwe Sharon mwe mwenoonyeza emitawaana ku tata Faith tata Faith mwe mwenoonyeza empalana gwasuddewo omugenzi n'asuulawo omulamu yasuulawo omugenzi Bruno w'abakazi abatalina byakukola naye kati ffe abakazi abakeera okukamula eminaanansi simanyi oba nsobola okuyimira ne Bruno okumala eddakiika 3 kubanga Bruno mutabani wange kati oyo aba mutabani wange byonna byakola by'abaana bato. Era nnyongera okubajjukiza ekintu kino Bruno ke yagamba mmwe mumwereetera tandika namukolerera nze nkubuulidde mukyala wa Bruno kali mu pittu imwe mwefumbe mumuwa amagulu osanga n'enfuna gy'aba omwana akosebwa mama bw'akosebwa kyovola nga abantu bazaala abaana nga zolo omukazi kyaba ayitamu n'omwana akiyitamu abantu bazaala abaana nga omwana alina trauma bazaala omwana nga alina ekyamu ku bwongo so maama yabawaniridde omwana ali munda kati engeri gye bafuuka taata w'amawanga ozaala wano nawe sungu bwa maama bukosa omwana